Isaya nkaga mukago runyirwa mwende ndituso kuzarwa ne sizaza bwayogera mukama nzazaza amakuru gacho. Whoever that you've seen producing something, it has been because of God. Chuandike nzazaza teri mulalazaza abalogote bakulyanga ko sente olizale misote gyobwerere hazaza ye mukama yazaza abantu okuzala abantu bannabwe yazaza abantu okuzala ideas ya katuna yazaza nga yakusasidde kati bwepa akutonyeza muka idea buno bannabwe olaba me to you waliwo gwe yakazaza WhatsApp waliwo gwe yakazaza Facebook waliwo gwe yakazaza Twitter waliwo gwe yakazaza Instagram waliwo gwe yakazaza nga ne Microsoft Wea nayo yenyini waliwo gwe yamuzaza Bill Gates bamuwa idea si degree degree agirekayo nga idea muli bubi Katonda amuzaziza akantu Abayisirayeli wesingira amawanga gonna kawanga katono bwekati naye Katonda akazaalizaamu buli kintu abakyala bangi abaatula ku mizigo kwe bali nti abaami baabwe tebasobola kuleetayo kalungi naaka naye nga tetavaawo ekiseera kituuka nga omwami ne byakola takyatawa nabbi kubuulirako era bangi nnyo mugwa ku nnyumba nga zizimbiddwa nga yakimanya nti bwe nnaayogera n'ono ajja kuŋŋamba sisobola kati omugezi kaagula ettaka nga tayogedde azimbe nga tayogedde so that I don't get words of discouragement kubanga buli ky'omugamba igwe iwo n'omubuuza nti ani akuloga lwaki tonoba era ne baba banyumya ku mizigo ng'abasajja bonna bagenze okukola embozi gye bakoleeza tata gundi no yaguze tipa namwe simanyi munaatera okugula namba 12 ng'abaani abagula ono wange ndeka neetomerera kale kubira mukama engalo ez'amaanyi obanga enjiri ekutuuseeko obanga watomera genda leka kusiranya mwana w'abandi oli awo otudde mu maka g'abandi n'akalimi akabi ate ekyennaku omuntu bwamala okukola n'akulaakulana bwatyo nga gwoli naye n'akalimi akabi oyagala okukleiminga publicaly nti omukulaakulanyiza namusanga mwavu okyalinga bwe wali tolina kye wali omuyambye era nze tosobola kummatiza ndi behind every successful man there is a powerful woman not at all not all of them tosobola kummatiza but you can change omwami talina byakwagaza tayagala omuwe sente zo ayagala kigambo kyo ate ng'omukkiririzaamu ate ng'omumatira n'ab'okumizigo nga bakimanyi nti oyo omukazi amatira bba tebalina kye balina naye akakazi oba yakaloga buli kintu kyona kagamba era yeye era yeye era yeye era yeye era yeye era yeye ya abasajja bangi abamazeemu bakazi baabwe amaanyi buli idea gy'oleeta n'agisulika mbu togisobola buli idea gy'oleeta n'agisulika mbu togisobola buli idea gy'oleeta nagamba naye nagamba nti olaki ebyo ebintu ebivaako nga tulaba nti olowooza binene mbadde ngenda kukugamba ekigambo tiwandimuviirire n'afuna munne bwe balowooza ebitono okulowooza ebinene kuleeta empalana abooluganda okulowooza ebinene kuleeta empalana okulowooza ebinene kuleeta okuttiŋŋana omuntu akusinga obwongo bw'otoweerwa omutta naye nga busiru bwe bukubonyaabonya abasiru tebamanyi kukola bintu bamanyi okubitta kiwandiike abasiru si bazaazi basi abasiru basi oyinza okunoonya abakuyamba okuza omwana wo gw'ozadde nga tobalaba
naye okufuna abamutuga ddakiika buddakiika buli akakwatako ayagala akatuge basi naye Katonda abeerawo ng'okonsiivinga Katonda n'abeerawo ng'ositudde olubuto Katonda n'abeerawo ng'ozaala nsaba Katonda oyo mu linnya lya Yesu ebiro bino Bayibuli bweti bwetugambye era nga ge mazima Isaya 6:9 ndituusa okuzaalwa ne sizaaza bw'ayogera Mukama nzaazaaza ndigala olubuto bw'ayogera Katonda wo zikubira waggulu mu linnya lya Yesu bw'ayogera ani bw'ayogera ani bw'ayogera ani n'olwekyo njogera ng'omusajja wa Katonda ebibuuzo byonna byadde bakubuuza emyaka egiyise emyezi egiyise Katonda agenda byanukula kutandika n'omwezi guno era ogenda kubaako ky'ozaala kubanga ebiro byo byebino yimusa emikono mugambe Mukama nsobozesa nkwegayiridde mbadde naggwamu amaanyi naye n'enjiri erabika tegenda kundeka mabega mbadde naggwamu amaanyi naye n'enjiri njiwulira tegenda kundeka nga sizadde yimusa emikono gyo n'ekirooto kyo kye bali ofundeko idiya yo gye wali osudde bye wali olowooza nti gwe tebisoboka obanga Isirayiri yasobola okuzaaza omusenyu n'olunnyo neeba nga yenaamanusapulaya naawe osobola newankubadde nga ewamu eteri kalungi kavaayo newankubadde nga ewamu wazaali babanaku bombi newankubadde nga tewasoma kufuna bisaanyizo Katonda si byanoonya agamba bye biro by'okuzaala akuzaaze saba kulangirako omukisa ogutalina buyinike oguva mu nsonda zonna ogwa mu masekati oguva eri kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu gukubeeko mu buli ky'okola gutambule naawe emisana n'ekiro webaka ogwebakemu ogolokoko ogugolokokeremu otambule ogutambuliremu mu linnya lya Yesu kikubeeko.